Muga mutya bana Kampala, muga mutya bana Uganda, mwebale kubantu buli amutambula naffe, tone. Mwebale kubantu mutambula naffe, mwebale kubantu buli amutuli. Yes. Mwebale kubantu mutambula naffe, mwebale kubantu amutuliriza, olunaku lwa Monday, enaku z'omwezi ziringa musanvu. Ibulaye naku musanvu tutuke ku naku lwa Valentine. Asano lecho nja kubibaza mwena abasudo kwanti mutambula na fe. Mpola. Mwene kubanti mutambula na fe ever 24/7. Okusobola kubanti boli yao muga mati Uganda mkamori. Gwe mkutu gwendo kubanti kubatu sako. Maulide agafa mkampala, agafa mu Uganda. Bigeye, Starboss Bigeye, vude na kabira Bobi Wine. Na mugamba nti Mundeke Nyimbe. Temunkuba Buccuppa Mundeke nze mkubanti nkolo mlimo gwange. Mundeke. Nsobola kubanti nange nekolele bya politics bya gwasira balwachi ensonga lwachi Mungkuba Buccuppa mali ndese nenkola batata kubanze sina musango sina buzibu namwe Mundeke nkole because at the end of the day nange ndi muyimbi Mundeke Nyimbe ba blood obulute butwaula Bobi Wine byatugamba lwachi ate sawa zino yakiriza abawagi Bigeye ogena maso nokubanti muri abatekawo embera esobola kubanti obolya etwaula Bigeye akushia Galaxy FM yasobola kubanti amira obuchupo obukambwe nyo eranga abafani bagete maso nokubanti bamusabulira dongo bagamba toyina jukira kuyimba gendo yibire mu 717 ampola kuja spie munyonyo bulamu basatu atanzo kubanti bukalo bakusta Boss Bigeye anakubenduru nakubira dale nduru ne namba ono musajja bulijjo bati bwali mpola Starboss Bigeye oyo mkwayimbi abali simple abali polite eranga botulya Bigeye ebintu bye abikolanga bwayagala at the end of the day abafani nabo basobola kubanti babugamba tuyina byetugamba mpola Mr. Mosh ali mukomera bamusibye gw'oli wano otunyumiza mbu oze kuyimba musajja watu yali nye ku stage namanyi anegamugwamu ng'obuccuppa bufuuse obuccuppa siyasose bakikola ne bebe kulu kushata era sirari yagenda maso nokuba nti akuyimba obuccuppa ate ne bakikola ne King Sa kushe jinja bakubalikoza abayimbi bangi nsubira politics ya dominating a music industry eranga obolya abantu bitobitwala so personal bwekijja ku byofuze so kazi tugenda kuba tuzigaya mpola na usoro kuba nti ozimanya lwaki bamukubye obuccuppa bamukubidde wa eranga Mpola. Mwere kwa nitamuna nafe, tukwaniza kumkutugwa fiye mganzi, ogoma nyikidua nga Uganda mkamuli ya mwenye ndogozi wa mtantambi jimsoga bulijo, na mwere nishikubwa ya Max Studio Made in Uganda, uwere kwa nitamuna nafe, gena maso nukwa nito subscribinga gwe, atanuwa kwa nito subscribinga, kasera obere nito subscribinga, osulo kwa nito tambula na haba bede, abanene, wakabi, na ufuke wakabi kubanga buliwa, wakabi kubantu kuweleza mwabaka kabi mwekabila wano oye mamu Bad Bobi Wine made in Uganda Bad Bobi Wine yale tede abantu akabasa anti sawa zino bubanga tuwagira Bobi Wine ngome inzo kumante kutabuka konawe anoita jajao kwegamba bubanga olimu imi nga tuwagira Bobi Wine ansubi anti kikasero kumante oboli yao bikudira nga bebagamba abawagizi nti luli kyolo ne basanga abayimbi ba NRM ku stage ngojeko musajja mukulu amanyikiddwa ngani bebekulu kubanga bebekulu recently yagira maso n'ayimba ku comedy store yakuba yadde obuccuppa naye nga ate abayimbi oboli abo bafani bagenda mu maso n'okuba nti bawere enkolokooto nti webasangira ku musajja mukulu amanyikiddwa nga Bigeye Starboss bwekagweramu era mpola yoga Bigeye naye n'agamba nti wensangira ku bawagizi bange nange nja kuyimba era nga abawagizi abamu special aba people babavayo ne bagamba anta nga de Bigeye Starboss agamba nti sanidde okulinya ku stage iyo nakubanga at the end of the day ndimuna Uganda ate nange ni muyembe wano Bigeye nasalawo kuba nti bodi ya wasirika paka kulunaku olwatuse nga omulimu gwatanze okuba
tukudamu okola ya sabudo kumanti ya wikilako kusho ya 100.2 Galaxy FM agenda mwasa nukumanti ya ima kujahazi pia mnyonyo boya big guy star boss nasabudo kumanti ya linya kustage mkumanti ya mulangirira omukulu ono ya zene energy mungi nyo ngageza kukumanti ya imbi la pola mpola wadi wa mwenye lindi denyo wavula te leke nkole kubanga guno kwe mwere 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 na nge na sobo la kubanza saa chitikula mwemba kwe kumbeze lebanga elana mwabagizi wa mwema nyinti oboli yao mwari ndese anenkola Bobi Wine big guy yabude la gamba please free me, politics ended, let me do my job. Abawagizi, bam gambie, to inavyo to gamba. Producer, get a maso mpeko comment section ya mpona mpola, and then to komeo nendo za zabantu. Abawagizi na mugamba, yes. Wevale nyo, my producer. Msoke Richard yavude na gamba, tineda sebo, mpozi mpaku sente za Museveni. Uli yavude na gamba, tineda sebo, boy, mpozi mpaku sente za Museveni. Olona tukuleke okole. Mugamba, abayimbi mburi ya bagi, ndewa President Museveni kusabiza kasente. Daya tena mwebafani, musti susa kubanga, wabanga ya gena kuno nyasente, nga tena sente ze, zo gamba, tisente ze chivizo ya garako, one unyo mtu ya kola sente. Nsubida. A big guy and mutufu obo liyao nama wagizi mwani batufu kurudalu wa mubuchupa wa mubukuvye sky soldier Uganda yafu dina kama jazz pia thanks big guy ndoza otege denti toli namu na Uganda toli mo na Uganda I told you that you still in lockdown ngagwa wakana ndozo chidabye sky soldier yafu dina kama jazz pia mwani thank you onyeba ziza bafani ya babade ku jazz pia mwenyonyo amji samba sky soldier gamba biga ningo wakana kati abazagi zibata niso kumanti bako lako elanga tuwa kugamba ntoli muna Uganda ngagu wakana kati tandi kula vee obuchupa bubuge na umatu no kumanti bukulia na inga mitima chejo ani ano yavune na gamba tisami mbogo yavune na gamba guani ya kugamba nti biagwa ani ya kugamba nti ani ya kugama nti vyagwa babude na kugama nti ani ya kugama nti politics yagwa fetu cha agaro kubantu kusabula obuchupa boy wegumire ku stage na inga lwachi mchikola star boss big guy abananga bagizi mchisusa ono bamuitani bamuitadin sultan ali yabude na gamba haha the baganda have a saying that he goes eyewa omunaku eyewa ezomu eyewa eyomumba gwebazikuba ayewa gwebazikuba eyewa ezomumba gwebazikuba chereza nti bulya biga yewa ezomumba tukiza ko kubanti eri Alfred yavude na gambo olina nyimba chi eri Alfred kankudde mu bwenti bigayi yo wali tona bakutandika kuba masimo nga bigayi ayimba eri Alfred eranga enyimba zimukuza bigayi zakuletira kumanti zikuzira kuba nyimba ku radio kusobola kuba nti uzisaba atono lecha kakama nyiro bafani kimulina ni mutandiko kumanyira abayimbi bolina nyimba zeli Alfred wayimba luyimba chi wayimba ko luyimba ne bigana and still you're there asking big guy sebo wakabi ne wankuba denga togira cho wagira but stop disrespecting people usubira eli Alfred ochitegede nti gobaddewo o surviving de kumuyimbi big guy yakwako na akasente waliyo surviving de ko kusenteze but at the end of the day gina matu nokuba nti omubuze nyiwa ze wayimba that is bogus question to damona bibu zebyo bya kisiru nyo ni avude no like as the wama now another card is live yavune na gamba oja kweto ndo limba a big guy ulino kweto ndo limba abagizi bagala chintu chimu nti kweto nda Tomini Uganda ogomuna nasi my brother Tomini Ugamba otia my brother big up on yourself Tomini Uganda no your blogger yalika yali akulia ko diamond platinum yakulia ko kenzo yakulia ko big guy say review yali akulia ko big guy say big talent ina yakatani kadonzera ngachaliwo Tomili Uganda asolo kumanti akuleko biga yavude na gamanti ogomunana asuna bakulaba kujuse anti abagizi bacha kuwa just munana nsi nayo nakwata mu bulunjo jachika kasa Judith Kai avude na ngambo jakuli amazi go to Rachitula and sing from 7 kaozi mbagwe gasia bananga ngobu chaibunji eyo jakuli amachi
Gendo yimbira Museveni era chitula oyabadde Judith Sky zesimu kwezo comments zesobola kwantifunako zisi hali nyingi nyo tosobola kwanti zimalayo oyabadde Judith ngagama tuja kulya ama e go to chitula and sing from seven seven cows ambagwe gasia mpola mpola obuchai bunji mpola mpola bamita John Jojo seru Jojo abune nagamba ebinyo dia jinikira muli ibanange nga muli bakambwe ebinyo dia jinikira muli msaje mkuru amaki nwanga makako kavuma defiance man yabune nagamba vayo mu lwatu wagana stani wegane stani vayo mu lwatu wegane stani mpola mpola ni stani simanyi nange ojaga na matu nuko bantu tubulira goba manyi stani watu manyi atubulu kwantu bulira tubulira ebintu bigabi byo na maso walero zati bulikasera sija kubirawo anti politics sija kubirawo forever na yate chakuwa nga mwede ntubuli yao ntipoliti za chake na mwumaso Zain Kata kazera fulina kama lero chino lero chino echi uta naeba nange neda atete mchisusa chani echi uta neda basebo Bigeye temujamu manjira we mchombo neda echi uta iba nango msajja mzada inaba na ino mchara inaba kazi ansuya tuwa ni mwade kuchitiwe chitono tono zin akati genda bakuzine nyumayo neda nyavo genda bakuzine nyumayo comments ezimu si jazi soma comments ezivola si jazi soma bakuru mulete ku comments ezimu kumagezi muleke kuvuma vuvumi ateba antu so Bigeye yagenda mu mwaka ogwedde ogwa kalulu n'agenda maaso n'okuba ateka n'obuwanguzi ennaku z'omwezi 14 January ate nga n'aba people power n'abagizi b'opposition bagenda maaso n'okuba nti bagamba nti akalulu bakakwatamu era nga kandi tuwa bamanyikiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu Robert yagenda mu maaso n'okuba nti abbibwa akalulu era nga bakyali bamativu na nsonga oboolyawo yakuba nti kandidati waabwe yagenda maaso n'okuba nti awangula electoral commission egenda maaso n'okuba nti erangirira omuntu omulala wano nno abawagizi bagenda mu maaso n'okuba nti bakwata obusungu okugenda maaso n'okuba nti babuteeka ku mutima era nga bakwata abayimbi abamu ogenda maaso n'okuba nti oboolyawo balaga obutali bumativu bwabwe abamu ku abo abayimbi abayuyirawo omubiri ennyo President Museveni omubiri kwekuli kyali waffe amanyikiddwa nga Star Boss Bigeye yagenda mu maaso n'okuba nti alaga nnyo nti ayimba era nga oboolyawo yagenda mu maaso n'okuba campaign n'okutambula ne President Museveni yonna gye batambula kwaliko Bebe Cool, Catherine Kusasira, King Michael okuba nti bayita abayimbi okuba nti bayimba era Bigeye omu ku abo abayimbi basa okusobola okuba nti basanyusa abawagizi baabwe but unfortunately Bigeye tebyamugendedde bulungi nti omugaati gwagenze maaso n'okuba nti gumulakira abafaani basazeo okuba nti batabuka ku stage ne bagenda maaso n'okuba nti bamukuba ebicupa obucupa mpolampola nga bagamba nti oboolyawo takwanidde okuba nti alinya ku stage simanyi ku stage eyo bakwabaddeko bafaani ba people power bokka oba n'abafaani ababadde abawagira Bigeye okuba nti ayimba nabo abaddeko byebyo biseera nga Bigeye kyali mu kalulu agenda maaso n'okuba nti anoonyera President Museveni akalulu era nga Bigeye yali musaale nnyo nti asobola okuba nti yetimba nga obukofira bwa yero bwagenda mu maaso n'okwefaananyizaako obukofira bwa ipopa so n'olwekyo Bigeye yali musaale nnyo okuba nti anoonya akalulu but unfortunately abannayuganda tebategeera nti oba naye yali ali ku mulimu ogugezaako okuba nti apushinga kandidati we bamugambye nti tujja kulinda mu election ku stage tusobole okuba nti tukuba obucupa abantu bangi abagenzi maaso okuba nti bawe ndowooza abamu nga bagamba nti Bigeye oboolyawo takwanidde okuba nti msajja mkuru amanyikiddwa nga Diamond Platinums Harmonize tibagenda mu maaso n'okuba nti oboolyawo bakomyawo msajja mkuru amanyikiddwa nga omugenzi Magufuli the late Magufuli mu buyinza era bagenda maaso n'okuba nti mukubira obululu oba campaign naye ate bapani abali Tanzania tibagenda maaso n'okuba nti bayi tinga on Diamond Platinums oba Harmonize oba n'abayimbi abalala abagenda maaso n'okuba nti okuva ku Wizkid obio okuta Wizkid Banaboy Flavor abayimbi bonna abasinga obungi bagenda maaso n'okuba nti benyigira mu kye bayita NSAS campaign
oli ano kuba nti oboli abalwa nsebikolwa ebimenya amateeka mu Nigeria abayimbi bano tebasobola kuba nti oboli yao babo ikotingi baba fani abenjawo that is Diamond Platinum zebisere byonga achagira masulu kuba nti anonyeza omugezi bagufuli akalunti agenda masulu kuba nti anonya akalulu but unfortunately muyamana tirasobola kuba nti akuba Buccuppa eranga Diamond Tanzania yasobola kuba nti gina maso nokuba nti eribumu nokuba nti kwegata nsobira nti obodi yao sometimes tukola chichamu okukola ebintu bwebiti ne obanga tokola bimatizo like politics yali badenga tabira mixed with music but they still since music yaingira mu politics ne politics yaingira mu music aonde tuna cha chikolera abantu banayoga dabalo za nti obodi yao okula go utali matibu baba nakutusa obaka maina kuba nti lokuba Buccuppa zekutali mativu wafe boycotting ebivulu byaba abantu chikula makuru okukola ebintu ebinjalo because politics is a game whereby even those people in politics are participating to earn money MP onakulwalero akira macha nebamusasula sente pitivu kada asatu olwalero ojja kwesanga nti biggest opposition the opposition leader akira masono kwanti afuna omusimbi wanne wali okuvamu donation okuvamu bazungu ba MPs bagira masono kwanti basa nsono lecho ansubira mwanye saba abantu amune bakola ne abantu ne bakola ne bagira masono kwanti batamuzo bulamu dani okubanti oboli ya omugira masono kwanti misigo bujai politics mu Uganda oboli yali mulunji nyo abayimbi bi okuvanga na kubala ikeze jukira bili mkage election age zibaita referendum election zibaita tugena mu political party zyazo ngabagula we vina vyo ufuzi bebe kuli ya imanga ilanga ya gira na maso nukumanti ya kola wea nesi nukumanti obudi ya tuja mu vina vyo ufuzi vinji na imbida mseveni aonga biyona bili fair 2011 Kenzo Bigeye Bobi Wine Chameleon bebe kuli bagira maso nukumanti ba imbida president wili kakuta mseveni 2011 election zezo muzijukira ntibagana matsu nokuwa ntibayimbira we yatani kokuwa ntibacha ke bakamini bakamini bebe kula ni Moses Radio and never scared bagana matsu nokuwa ntibayimbira museveni opposition yali kulirwa msanya mkuu amkirwa nga Dr. Kiza Besije bagana matsu nokuwa ntibavumiria chintu echo era au habit yo mchuba yatani kokuwa ntibira working sana ne bagoba ku stage na abantu bwe bacho abagana matsu nokuwa ntibasafalinga abamu Radio and Wizo bagana matsu nokuwa ntibabira boycotted the show ya 10 years of Radio and Wizo negira matsu nokuwa ntibasala mu 2017 ngabaga matiba yimbira NRM so ansubira nti bana Uganda akitsero kubantu oboli yao tujamu feelings mu bintu ebimu atutandika okukolera wamu kubanga olwalero gambye nti oyagala NRM wangule oyagala Bobi Wine wangule naye ate toyakwe kubantu penna tubako ne chite kizigania naye ngate kibakole Mundeke kuba kuba Buccuppa bampita ntabiji mso Rich Boy Maxud Junior made in Uganda bye bye for now kasubira kwanti koma mu part 2